Bino bye bikwata ku kika ky'ekkobe. Ekkobe lisangibwa mu lusuku eyo gye lirandira ku bitooke. Ku mulugwa gwalyo lwe lubowabowa oluliko obuggwa, okwo kwe kubala ebibala ebiyitibwa amakobe. Kubalako amakobe amanene ge bayita nakatudde ate amatono ge bayita nakakaawa. Kyerupejje Rosk mu kitabo kye The Baganda agamba nti jjajjaabwe Sseddumi olw'enjala yabba amakobe ku buko gye yafumbiza muwala we. Bwe baagoba omubbi n'asuulako agamu, oluvannyuma gonna yagayiwa ng'alaba gamumezeeko era amannya Busuulwa ne Kayiwa awo we gava. Munaasuulako mwe muva Busuulwa ate yagayiwa mwe muva Kayiwa. Eddiba mwe yasiba amakobe nalyo yalisuula ng'omuyiggo gw'omubbi gukutte wansi ne waggulu. Bwe baabironda ne bamutegeera nti yali omubbi. Olw'ensonyi yeetuga anti baalogera dda nti okufa kisinga okuswala. Abaana be okuva olwo baasalawo okweddira emmere eyassa kitaabwe. Ab'ekkobe bayitibwa abeddira emmere. Be baatuyigiriza nti bw'obeera ewammwe gye bakuzaala bakutiitiibya. Okwo kwe bayita okuliira mu ngalo. Bonna engalo baziriiramu buwama mu mawokota nga bali ewa jjajjaabwe Namwama ng'abatiitiibya. Nsereko Kalamagi kifa mu nnyanja ye Namwama eyasooka. Yalina effumu lye mu mazina ga Ndigita. Namwama wadde atuula Buwama naye ab'ekkobe balina n'obutaka obulala ebuzimwa n'etteketwe akabbiro kaabwe Kaama. Omubala gwabwe guvuga nti Kasonzi mulwadde asindasinda, omukazi leka eyo embwa gireete. Embwa jjajjaabwe Ssebuliba yagyagala nnyo kuba yo teyamwabulira mu kaseera akazibu. Ssemakookiro bwe yali alwanyisa muganda we Jjunju baamulagula azimbe ennyumba ey'ekiggweerawo ayokeremu omuntu. Omuntu oyo bw'afiira mu nju eyo ng'olutalo Ssemakookiro tajja kuluwangula. Buli gwe baagambanga okuyingira enju ng'agaana olw'okutya okufa, Namwama ye yayingira. N'abakyala be bonna ne bagaana okuyingira era yayingira n'embwa ye yokka. Eky'omukisa omulungi teyafiiramu. Bw'atyo kwe kulega engoma ye nti omukazi leka eyo oleete embwa. Ekiwulikika mu mubala gwabwe balina amasiga 9 era ge gano: essiga Namukangula obutaka Ebbongole essaza Mawokota, essiga Lwabiriza obutaka Ekatoolingo essaza Busiro, essiga Kawuma obutaka Ewassozi essaza Mawokota, essiga Kakinda obutaka Jjalamba essaza Mawokota, essiga Kabengwa obutaka Ebulumbu essaza Busiro, essiga Kasennya obutaka Ebuseenya essaza Butambala, essiga Wanda obutaka Emisindye essaza Mawokota, essiga Busuulwa obutaka Enkozi essaza Mawokota, essiga Kayiwa obutaka Ebuyiwa essaza Mawokota. Balina emituba 21 ng'omukaaga ku jjo gyetuukira butereevu ewa Namwama era omukaaga gye gino: Omutuba Nalugunju obutaka Etteketwe essaza Mawokota, Omutuba Ssekkonge obutaka Ebutambu essaza Mawokota, Omutuba Ntaate obutaka Embizinnya essaza Mawokota, Omutuba Nkweyambye obutaka Embizinnya essaza Mawokota, Omutuba Ssekweyama obutaka Ekiboga essaza Mawokota, Omutuba Ssemmombwe obutaka Ekasaalizi essaza Busujju. Balina emirimu egiwerako mu lubiri era gye gino: Ow'Essigga Lwabiriza Katoolingo yajja oluwanga lwa Kabaka, Kakinda Ejjalamba yakinda n'okutona olubugobi gwa Bitalaga lwe basumika omulangira ku kkono ng'ali Obuganda. Be bakuuma olubugo okulinda olweru olusumikirwa omulangira ng'ali Obuganda. Be baakuumanga omutego n'akasaale. Be baawanga amafumu ga Kabaka mu nnyago. Mabingo ye yali omuweesi wa Kabaka ennono.
be bano Nalubaale Ssese n'okumwaniriza. Okukyama kwe kwaniriza, era awo munaamwaniriza mwe mwava erinnya Namwama. Ow'Essiga Wanda Emisindye yafuuyira Kabaka ekkondeere Mwokoola. Bayizzi ba Kabaka be bakuuma enkumbi ezisima amasiro, be bakuuma engabo Kamaanyi, be bakuuma endere Kkanga, nabo beetaba mu kuwunda olulira lwa Kabaka. Ebyo bye bikwata ku kika ky'emmere. Weebale kuwuliriza.